Webali nnyo okubanga otwegaseeko ate nkwebaza okubanga weekumira ku Salt TV okuva ku makya paka ku makya omunyo ku 3 tugenda kubanga tugutandika ne bannaffe abawangaalira mu nsozi naddala mu disitulikiti y'e Buduuda gye buvuddeko bazenga batawaanyizibwa okubumbulukuka kw'ettaka. Kati olunaku olwaleero tuzeeyoko okulaba engeri gye beetetenkanyaamu okulaba nga batambuza obulamu. Bano batutegeezezza nti beeraliikirivu ku bannansi ab'eggwanga erya Kenya abakozesa obukubo obwakazibwako erya ppanya okuyingira mu kitundu kyabwe. Ekitawaanya abantu mu bitundu eby'ensozi mu kiseera kino eky'enkuba ennyingi kwe kubumbulukuka kw'ettaka n'amataba. Wayise emyezi 6 bukyanga abantu bakosebwa mu disitulikiti y'e Buduuda naddala mu ggombolola ey'e Bushika. Abantu beekolamu omulimu okuzuula abaaziikibwa ettaka nga bakozesa enkumbi n'embazzi awatali kuyambibwako gavumenti. Mu kiseera ekyo ezaali ennimiro zaatwalibwa wabula olwaleero tuzzeeyo nga zijjudde kiragala omuli ebitooke ne kasooli. Amaka agasoba mu 7 gaataataaganyizibwa era twagadde okulaba engeri gye bawangaalamu nga badda mu maduuka e Buduuda ne balekerera ensozi. Nabende Vincent omu ku baakosebwa agamba abaabasenza batuuse ekiseera ekiremererwa naye we babateeredde nga tebeesobola kwewanirira. But we feel like government should help us and shift us from this area to take us to where we can set our lives. Maisha yenye tuko nayo huku, watu yenye tumepaki huku, wale tumepata shida, duko na shida mobu sana. Juu hata landlord wanafukuza kwenye manyumba zao. Tuna chakula, tunaumia, hakuna mwenye anakuja anakuhurumia ama anakusaidia. Bakuleka kuli bubi nabi ingurule yakhalile buyaha yaongolola lunduliso. Banu kukonama kuhalabusa kuli bwasha. Isi nomelano munzisi kuli mabanu basesa mao hulya mao husinga kuli kubonabona. Waholi David ssentebe w'omuluka gw'e Bushika agamba akageri ke balinaanye Kenya batawaanyiziddwa nnyo abayingira eggwanga nga bayita mu bukubo obw'obuwunjuwunju era abamu babakwasizza poliisi. Wali abantu abajja okuva Kenya batambuza bigere naye ngaffe bennyini abeero si twekolamu omulimu bwe tulaba nti bwagundi wali omugenyi yazeewo nga ne tugendawo ne tumukima ne tukubira ababuvunaanyizibwa ne bamutwala mu ddwaliro. Ssentebe wa disitulikiti y'e Buduuda Wattira Geoffrey agamba abakosebwa kye baakola kwe kubazza mu bifo ng'obutale bagira babeereeyo omuggala ate gye gwabasanga. Mu biseera bino basiba beeraliikiridde olw'okuba bali abaasigala eri mu nsozi baba beeraliikirira entusaawa yonna ettaka liyinza okubulunkuta n'eribagwako. Bano abali mu bipangise abali mu host families weewulirirako embeera ze balimu. Abaapangisa ba landlord babali bubi, abali mu host families enjala eri kubayisa bubi. Aba hosting families nabo benjala elikubayisa bubi. So embeera sinnungi. Ayongeddeko ng'agamba nti kibazibuwalidde nga disitulikiti okufuna emmere gye bawa abantu bano newankubadde nga Buduuda ze zimu ku disitulikiti ezisinga okuvaamu emmere. Balina okufuna ebyokulya naye paka leero ne ofisi ya Prime Minister yali etuleeterako akawunga yakoma era naye eri mu lockdown. Olwokuba kasookedde ne lockdown yatandika dda naye tetufunangako kawunga okutandikira ddala kasookedde lockdown yayingirawo. Byamakumbi Emmanuel, Salt TV, Omunnyo.